Ate nyongero kubabuza kuiranga mbaniriza ku KIU TV. Mordecai Mulisa Martin Jr. gemanya gange iranga tugenda kubatunira mole agokoze amaulilo lwalero. Awamu sirinze kadi ne munange. Munira namtebi era mukadde kano kankuwe emitwe emikulu. Abakugu bawadde amagezi kusoma bye ba maulide. Bannabya bufuzi ne banna maulide balabise okubeera akabwana ng'oluberera. Amaulide mu bujjuvu. Bannamulira abagundiivu mu ggwanga bavuddeyo ne balaga ku ngeri abettanira omulimu guno bwe bayinza okugufunamu ensimbi. Bano nga basinziira ku Mackinnon Suites e Nakasero mu Kampala abadde omukolo gw'ebyamawulire ogwetabiddwako amatendekero agawera n'abakugu mu byamawulire okubadde Andrew Mwenda, Namutebi Sarah n'abalala baliko bye boogedde. Omusasi waffe Hajar Namugenyi kalutuviire ku ntono. Ebitongole byamawulire bifuna ssente okuva mu bakitunzi bwe bakolagana nabo, abalabi wamu n'abawuliriza. Bino bitugambiddwa Sarah Namutebi nga munnamawulire okuva ku Nakaseke Radio era nga bo essira balisimbye nnyo ku muntu wa wansi. Okusoma, okusaka, ssaako n'okuwandiika byanfuna mawulire singa biba ku mutindo. Obwagazi, obuyiiya n'okukolaganira awamu bisobola okusasuza mawulire. Mukyasa kino eky'amakumi abiri mu ekimu ebyamawulire ebyettaniddwa nnyo ensangi zino. Era nga abantu bagamba kye kiviiriddeko okuba nti temuli ssente, wadde ng'abalala bategeezezza nti ssente mweziri. Hajar Namugenyi, KIU Television. Webale nnyo omusasi waffe Hajar Namugenyi, eyo nga tuvuddeyo nate nga tuzze mu byenjigiriza. Muzimu ku nteekateeka ezigendeddwamu okulaba nga balongoosa wamu n'okunyweza omulimu gw'ebyamawulire, abayizi mu matendekero agatali gamu mu ggwanga baweereddwa amagezi ku ssomo lino. Omusasi waffe Umar Seka aliko byakunganyiza era kabituwe mu bujjuvu. Okukyusa mu nsomesa n'obuvumu bikulu nnyo mu kutumbula omutindo gwa bannamawulire mu kyasa kino ekyabiri mu ekimu. Bino byogeddwa munnamawulire wa Radio One Leah Kahunde bw'abadde awayamu n'abayizi abakola essomo lya mawulire okuva ku matendekero ag'enjawulo ababadde mu mwoleso gwa Media Challenge Initiative oguyindira ku Mackinnon Suites e Nakasero. You won't walk up to Josephine Karungi Sume and tell them, hey, I'd like a job. They'll ask you, so where have you worked? What can you do? But then we're not given opportunity to learn on the job. Era akubiriza abasomesa mu matendekero okulaga abayizi okusomozebwa wamu n'ebirungi ebiri mu mawulire kiyambe omuyizi okufuluma ettendekero nga si wa kibogwe. Uganda's media industry is still small and growing. Many university graduates and many media students are being churned out annually. And we do not have the media houses to absorb them. Ateye akulira telefina ya UBC Jane Kasumba yasabye ebisomesebwa nabyo bibere mu byoleke oba kiyite practical. Their courses and their curriculums do not have not adapted and have not metamorphosized to include modern media. Binji byogeddwa n'ekigendererwa eky'okulongoosa mu ssomo lya mawulire. Wabula ebikolo ebituusibwa ku munnamawulire gamba ng'okkubibwa n'okusibwa mu mbuzi ekugga biraga ki eri oyo ayagala otwala essomo lino naddala nga mukyala. Umar Seka, KIU TV. Kulikayo nnyo Umar Seka. Nateye okweyongerayo mu byobufuzi nga wakyaliwo embeera ey'okusojjana wakati wa bannabyabufuzi ne bannamawulire buli ludda nga lulumiza lunaalwo okulubuzaako emirembe, embeera eno erabise nga si yakuvaawo lubeerera. Bino byonna basinzidde ku Mackinnon Suites era omusasi waffe Abdu Shahid Tumwesije kalutuviire ku ntono nate. Bw'abadde akubaganya ebirowoozo ku miramu egitali gimu mu mpaka abayizi okuva mu ssettendekero ezitali zimu mwe bavuganyizza mu kusaka, okusunsula, okuwandika n'okusoma mawulire ezimanyiddwa nga Media Challenge, Dr. William Tayebwa nga ono yakulira essomo lya mawulire ku ssettendekero e Makerere agambye nti enkolagana ya bannamawulire ne bannabyabufuzi si yakukyuka mirembe na nnaku. Era omukenkufu Tayebwa asambaza ebyogerwa nti bannamawulire boogera kale bule ku bannabyabufuzi. Bwe babadde bakoze kye basaanidde okukola, kye bannamawulire tekyogere
Owekitiibwa Tayebwa agambye nti ng'enkolagana ya bannamawulire ne bannabyabufuzi ya kulongooka, bannabyabufuzi basaanye okumanya omulimu gwa bannamawulire. Bategeere omulimu. Omulimu gwaffe si kubo, bwe bakola ebirungi tubasiima. Mpaawo okuwannaanya ebyobufuzi n'amawulire ba Luganda ne maama bano nga tebava mbuga nga buli omu alumiriza munne. Bannabyabufuzi balumiriza bannamawulire okuboogerako ebyakale buli. Kyokka nga ne bannamawulire balumiriza bannabyabufuzi nti bakozesa ebitongole ebyokwerinda okulaba nga babatulugunya n'obbalemesa okukola emirimu gyabwe. Abdul Shahid Tumwesigye, KIU TV. Kulikayo nnyo munnaffe Abdul Shahid Tumwesigye nga tuzzeeko mu kikula ky'abantu. Bannamawulire abakyala mu ggwanga bakubiriziddwa okwewala okwambala mu ngeri ebatyoboola nti kino kye kimu ku kibaviiriddeko ebizibu ebitali bimu. Omusasi waffe Kanyana Dana abaddeyo era katuwe ebisingawo. Ku mukolo oguyindidde ku Macnon Sots e Nakasero mu Kampala ng'eno n'amatendekero agatali gamu gye gavuganyiriza ebyamawulire. Abakyala baliko ebyenjawulo bye bakoze mu kisaawe ky'amawulire. Okubadde omukyala Margaret Sentamu akulira ekibiina ky'abakyala ekyamawulire mu Uganda. Omukyala Jane Kasumba ono nga yakulira TV y'eggwanga UBC ssaako n'abalala bangi gye basinzidde okubaako bye boogera ku mulimu guno. Margaret Sentamu avumiridde nnyo bannamawulire abakyala abambala mu ngeri etasaana. Mu mirembe egiyise abakyala badde balekeddwa emabega mu bintu bingi nga ebyenfuna, ebyobufuzi ssaako n'ebirala bingi. Wabula enkyukakyuka esaasaanidde ensi abakyala batandise okwenyigira mu bintu bingi oboolyawo ebyali birowoozebwa nti by'abasajja. Na bwekityo omuwendo gw'abakyala gweyongedde mu by'empuliziganya n'amawulire newankubadde nga basanze okusoomoozebwa kungi. Diana Kanyana, KIU Television. Fenga KIU TV tukubiriza enkolagana wakati wa bannamawulire awamu ne bannabyabufuzi. Eyo nga tuvuddeyo, tekinologiya atunuliddwa nnyo ng'ekimu ku byanguyiza emirimu mu kyasa kino ekyabirimu ekimu, era nga mu kino bannamawulire balabisenga be bamu ku basinze okuganyulwa mu bino byonna. Omusasi waffe Moses Shafiel aliko byatukuŋŋaanyiriza. Tekinologiya akoze ky'amaanyi nnyo mu kutumbula ssaako n'okwanguya omulimu gwa bannamawulire ensangi zino, nga kino kyeyolekera ku mikutu gy'amawulire egiyisa amawulire ku mitimbagano gya internet. Nga Sandra Kanagwa Nyangoma, omuyizi ku Makerere University bw'ategeezezza. Bajournalist basobola okubreakinga amawulire ku social media kubanga buli kitongole ekyamawulire oba ekya TV kibala kirina social media platform. Okusinziira ku Karo Bayenga, ng'ono musoosozi w'ebiteekebwa ku mutimbagano gwa kampuni ya Monta, ategeezezza nti tekinologiya akendeeza ku budde omuntu bw'atwala ng'asoma eggulire. They want to read something quick and short and snappy and then move on. What's the next thing? How many minutes? It's 2 minutes, a minute, and then move on. Wadde nga biri bityo, okutumbuka kwa tekinologiya kutaddewo embeera eyakazigizigi olw'obunkenke bannamawulire bwe babaako, nga buli omu ayagala y'abasooka okuteeka eggulire eribaliguddewo mbagirawo. Waliyo challenge nyingi kye creating, kubanga ku social media olina okubanga gwasoosa ga breaking, kubanga ekintu olina okyogerako nga kyakabaawo, kubanga bw'otakyogerako omulala ajja kyogerako. Omulimu gw'amawulire gwanguye nnyo ensangi zino, era nga kino kireeteddwa olw'enkulaakulana eri mu tekinologiya ey'omugundu, ng'omuntu asobola okukwata amawulire ng'akozesa essimu ye ne gasasaanira emitimbagano gya intaneti gyonna mu nsi yonna mu kaseera akatono. Shafiel Mwesigye, KIU TV. Nate era mu kanyamero kaffe aka butereevu ng'eno tukuleetera ensonga eziba zaakagwawo. Katukwanjulire omusasi waffe Joseph atuwe ebisingawo. Kano kayise nnyo kabbinkano kennyini wano ku Macnon Sots, ng'abayizi okuva mu matendekero ag'enjawulo abakola essomo ery'amawulire babbinkana mu bintu ebiringa okusoma amawulire, okuweereza ku telefayina n'ebirala bingi ebigwa mu kisaawe ky'amawulire. Macnon Sots esangibwa Nakasero, ng'era we wakuŋŋaanidde bayizi bannaffe
bayizi banji abakunganye okujja okweyongera okwojiwazibwa ku nsonga ezikwatagana n'okuweereza ku mpewo ez'amawulire. Mackinnon Sots esangibwa e Nakasero bwe kisangibwa. Wano ndina abayizi banji ddala naye ngenda kulonderwamu omu akikira abakyala atuwulire omulamwa guno agwizeemu ki. Amannya nze Diana Kanyana, njizeemu okusomozebwa abakyala kubafuna ne bwe nsobola okubivuunuka. Webale nnyo Diana. Ate kanfune omizi omulenzi atubuulire ng'abaami bayizeemu ki. Abudu, tubuulire. Tuyizeemu okulaba nga ate abakyala engeri gyesobola okubanga tubawa eddembe lyabwe kubanga newankubadde baba bakyala niira tulina okulaba nga bannamawulire abakyala bakuumibwa nga ffe abaami abakola mawulire ffe tutandikibwako ssebo. Mukulu Katende, omulabi wa KIUTV yandiyagadde okumanya ennamba ku bagenze maaso n'okubanga babeeramu ogwo omukolo abakyala n'abaami babadde batya, abakyala basinze ku baami? Okutwalisa wamu omuwendo gw'abakyala gwenkanyenkanye oyinza okugeraageranya obulungi benkanyenkanye n'abaami. Ensonga lwaki kiti bwe kityo tetusobola kumanya, wabula kiri nti abakyala ku mulembe guno bajjumbidde nnyo ebyamawulire. Nga nfundikira abantu bonna bonna abakunganye wano olunaku olwaleero balina okukimanya. KIU, your time is up. Thank you.